ali ku Bukedde TV nkwaniriza nnyo nyinyi ddala mu program eno eyaffe ey'enjawulo. Program eno olwaleero tugiwaddeyo okubaako ebyogerwako ate nga bikulu nnyo ebikwata ku ggwanga lino. Muweerezaawo Charles Serugamatovu, munnakyalo Kalooli, nze ntambudde ne ŋŋenda okusinkana mukwano gwaffe, omuntu waffe, naye ekikulu omuwandiisi w'ebitabo. Leero nsinkanye Haji Hamis Kigundu. Haji Hamis Kigundu yawandiika ekitabo Obuwanguzi n'Okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza. Mu Luzungu, Success and Failure Based on Reason and Reality. Haji nsanyusa nnyo okukola mu programu ya leero. Nange bwe nsanyusa okusinkana. Twasemba okuba naawe n'ogera ku nsonga nnyingi ezimu ne zisigala nga tezikooneddwako kimala. Kyetuva tukusaba leero twongere okugaziya ku nsonga ezo ezaayogerwako n'empya ze tonnaba kwogerako. Nsaba ombuulize ku bannayuganda abakulaba. Bannayuganda bannange bonna abali abatulaba mbalamusizza era nga ndete nate ababukedde bansabye nti Zimbe eyungeko tulabe wammanga kikyenkola kyenaaliyagaliza bannayuganda bannange mwenna okulaba nga nammwe mukola, okulaba nga tukulaakulana ng'abantu n'eggwanga olitwala mu maaso. Mbalamusizza mwenna. Obudde bwa COVID bukyanga tuva wano tusinkana COVID akyaliko. Bizinensi zinyigiriziddwa zitya mu budde buno? COVID yatukosezza ffe n'okutwaliza wamu era abantu bangi bavuddeyo ne basonga bannaabwe engalo nti ate ono akoze bw'ati akoze, naye kuno kugera kwa Allah COVID yajja nekyamukisa mulungi ng'ovudde mu byalo okudawuni yonna gye tubadde nti at least tutandise okukkiriza nti obulwadde weebuli ng'obulwadde obulala bwonna bwe tubadde nabo ssenyiga bikimisujja, era tulina okuwangaala nabo n'okulaba tugenda tutya mu maaso n'obulamu bwaffe nga ne COVID waali. Ng'ojja okuba nti olina abantu b'okozesa n'olina abantu abafuna ensimbi nga basinziira mu property bwe kwoli, abantu baffe obayisizza otya ggwe abali ku bizimbe ebibyo? Nga bwe nabagamba omulundi gwe nasemba okubeera ku Bukedde TV ku programu eno yennyini, navaayo nendabanga ensonga eno yatukosa ffenna ng'abantu, ffe nga ba landlord n'abapangisa baffe ate abaddukanya emirimu gyabwe, naye nga nalaba nga kya buntu bulamu era nga kya bwenkanya okulaba nga tulina okukwata looseeno eyaliwo nti ffenna twali mu ggalo, okulaba nga tugigabana. Era nze navaayo ne ŋŋamba nti twali mu lockdown emyezi ena, nensalawo ne ŋŋamba abapangisa bange nti mbawadde emyezi 2 egy'obwereere, nfiiriddwa emyezi 2 nabo basasuleyo emyezi 2. Ensonga bwentyo bwe nagikwata. Bakolo wali otuwa ssuubi kyateekeddwa mu nkola? Kyateekebwa mu nkola era abapangisa bajja kunjulira bali ku bizimbe byange. Ne wano wammanga actually nga tutambuddeko ebbanga nagenza okwetegereza nga wadde abantu nabasalira emyezi 2 giri, naye nga waliwo factors wammanga okubeera nti boda baziggala, ebintu bikyatambula bulungi nga bwe byali bitambula, abantu bennyininyini entambula yaabwe yakendeera n'okutunda sales zakka. Era nensalawo abapangisa bange nabawadde notice ne mbagamba nti bannange olw'embeera eno wammanga gyendabye mu COVID, naffe nga kampani yamu enterprises twatudde ne tukitunulamu era ne tusalawo okukwata areas zonna buli muntu z'abadde alina ku bizimbe byange byonna nenzijjawo. Era I wrote off rent ery'ebbanga emabega n'omuntu n'owabeera alina areas ziri enkadde nga zaasangibwawo, ne ŋŋamba nti akatulibootinga system tuddemu tubeere ng'omwana omwere gwe bazadde, tulabe ate engeri gye tusobola okuzimba enkolagana yaffe, abantu engeri gye basobola okuzimba bizinensi zaabwe n'engeri gye tusobola okutambula okugenda mu maaso, naye nga byonna tubikwasa Katonda naye atukwatireko tulabe ate ng'emirimu gyaffe gyeddamu tutambula. Kigambo kyogeddeko ekya rebooting kiba kujjako kompyuta n'ogizaako restarting mu buto. Waliwo abayinza okuba nti bali nasasula nze katugambe nze mbadde sina bbanja lya myezi mingi, mangi wa myezi 2 yokka
ku bizimbe bya hamu omulala banja lya myezi 5 abantu basonyiddwa kyenkanyi waliwo abayaluliddwamu kuba tumanya omuntu ayinza okulowooza nti nze nyina bwe muyita namulabye mu buntu oba kiri just flat as flat. No, it was jeno kuba abapangisa bennyina bangi obeera obatunuulidde tosobola kukwata nsonga kinnoomu nasazeewo nenkola ekintu ekigasa ffenna buli alina areas nenjijjawo abakifunyemu ne bakifunamu abawadde ne areas naye nga mbawadde omukisa ffenna tuddemu kuba covid is an act of God. Ffenna tewali government si yaleeta obulwadde buno ffe balandiroodi si ffe abaabuleeta n'abapangisa si baakola ki ne Katonda waba akuwadde obusobozi mbutuufu amazima Katonda ansitudde kyabwenkanya okuddiza eri banno. This is sogera on behalf of all other landlords naye nze ng'omuntu neekubye mu mutima neŋŋamba nti ffenna tutambulira mu kisero kyekimu. Katonda waba alina waakutuusizza ate ffenna tuli bannayuganda ffenna tugeerakeera kunoonya kyakulya. That is the spirit under which nateekize this decision neŋŋamba nti kankikole bwe nti bapangisa bange bonna mbasonyiwe rent ne areas zonna zonna ez'emabega ate tuddemu tutandike tukole ki tukole. Kati ekipya kigenda kuba kitya biri byawedde eyo ndagaano nkadde beba bayibuli katugenzeemu mpya egenda kuba etya kati nanti mpya balina okusasula era nga we twali tukola nga ne covid tannajja naye ngaekyo tujja kiraba. Okay. Nga tugenda mu ndagaano empya erimu okubanga n'ensimbi abantu balina okuba ne ssente kalowoozo ki bubaka ki bwewaffe abakozi aba bulijjo ntunda masikaati wano ntunda nsawo wali okusobola okutambula ye covid akyaliwo naye okukola tulina okukola. Kirowoozo kikyowa abasuubuzi? Ekirowoozo kyensobola okuwa abasuubuzi sigenda kirimitinga ku covid wabula njagala nkitwalire from a general perspective. Ffenna tuzaalibwa nga tetuyina abasinga tuzaalibwa tuli bwereere naye ekyobugagga kye tujja nakyo mu nsi bwe bulamu Katonda bw'aba akoze eki bw'aba atuwadde. Naye omuntu atandika atya from zero to where I am or even better. Nze kinali yagadde bannayuganda bannaffe bonna bali abandaba njagala ntwala omukisa guno mbawuli okusinziira ku nfumiitiriza yange kuba sijja kwetwala nti zaategeera okusinga abala naye njogera okusinziira ku nze byenkoze ng'omuntu nebye mulaba nfunye ne results zange zenfunye nga nze hamu awo wennyini wensinziira obbawo amagezi gano. Abantu abasinga beenyuuma kyekisookera ddala abantu abasinga banoonya capital naye nga bamunoonyeza mbiri nti nze okutandika okukola njagala miliyoni 10 njagala miliyoni 2. Ekintu ekyo kikyamu. Capital atandikibwako mu bulamu bw'ensi bwe bulamu Katonda bwe yakutondamu n'akutonda ng'oli mulamu. Ekyobulamu ng'okitadde ebbali kasita obeera nga you person of competent understanding and sound mind nga toli mulalu oyo naye abeera capital ng'otegeera bulungi. Ekyokubeera Katonda akuwadde obusobozi n'ova mu bwana obutono okula fully grown up person ekyo kya bugagga oyo capital. Then ekirala ekikulembera capital yendowooza yonga ki ng'omu yoyo capital asinga mu capital yonna. Omuntu nga tannalowooza na kunoonya sente zikola oyina okufuba okulaba nti olongoosa ki obwongo bwo kutuyita okufumiitiriza. Abantu abasinga balowooza naye ate abafumiitiriza batono. Kati okufumiitiriza okwekkiririzaamu obwekkiririza n'ogamba nti nze hamu sente zisitannafuna naye siri mwavu ekyo kya bugagga. Sente omuntu azifuna nga tannazikola. Sente omuntu azifuna nga tannazikola kuba aba n'endowooza egamba n'olaba hamu ng'aguze emmotoka benzi n'akuyitako wekkiririzaamu n'ogamba nti hamu benzi ansoose busoosi givuga ne nange nja kukola ki nja givuga. N'ojja n'okyalira hamu maka amanene nga gensulamu n'ogamba nti hamu nange gana amaka nsobola okukola ki okwekkiririzaamu bye bimu ku bulombolombo bw'omuntu aluubirira okukulaakulana n'okugenda maaso. Kati bannayuganda bannaye nga temunnanoonya capital mungi muyina okusooka okulongoosa obwongo bwammwe ne mwekkiririzaamu that negativity negative mindset. In fact byebiganye abantu kinoomu okukulaakulanya n'eggwanga lyonna Uganda okutwaliza ewamu. Tetwekkiririzaamu obaga nti hamu yenga akoze bwati ne bwete zo size za Museveni ezo size za Muhoozi kuga nobeera nga you are totally completely negative. Kyobola banavayo n'empandiika akatabo kano
success and failure based on reason and reality. Ekigendererwa kyako kyali kuzibukula bongo wa bannayuganda okutandika okukkiririzaamu nti bannange bikola ki bisoboka. Abasajja bano abazungu tebalina kye batusinga nnyo, ne batusinga ekintu kimu, reason. Bekkiririzaamu naye ffe wano tetwekkiririzaamu tumanyi nti buli kimu kikola ki tekisoboka. Persistence, consistency, hardships and struggle are the major factors that shape great people and empires. Each and every mistake you face in life is a lesson learned. Nsasira oluzungu lutiriddawo. Ebintu ebimu lwakuba njagala mbikifune persistence okulemerako, courage, determination, okwekkiririzaamu, hardships and struggle. Era buli wobeera mu bulamu bw'ensi n'olabanga obulamu butambula butambuzi obwo tomanya tulina kyokola. Bw'ofuna ekizibu ng'otegeera nti because you see in life there are limited resources to satisfy man's unlimited wants. Katonda yatonda ensi eno ng'ebintu ebirimu tebisobola tumala buli omu kufuna kyayagala. Ne our ability to explore and exploit the prevailing circumstances to the best of our abilities is the determinant factor of our success and failure at the end of the day. In fact, it gives us the ability. Nze zino sente zemulaba sizanyi kuba sente teziriiko linnya haamu. Nekihaamu ekyo kyakola ekimufuula magini nti sente ogenda eriye. Kuba sente sizanyi, sente teziriiko jjinizo. Nebyokola bye bireeta sente ewo. Obwongo bw'omuntu kasita butereera ne byakola birongooka, mudda n'ennyingiza ekyuka, gwe bayita omugagga. Ne buli woobeera ng'obwongo bufu, buli kyokola kifa, ne weesanga ng'oli mu mbeera mwokola ki mwoli. Obwongo obufu n'alibadde mbukumpeyaringa mu mathematical terms nga wolaba le number 0. Number 0, whenever they multiply it by any number regardless of its size, number ne webeera nene etya nti oba biliyoni 10, kasitokola nti times 0 efuuka ki? Efuuka 0. Obwongo obufune oba kuwa capital nga yenkanawo obungi, tosobola muzaaza era zijja kuggwayo ddeyo gyokola ki. Kati kimu kyo kyengezaako bagamba nti omuntu nga tannanoonya na bugagga na sente oyina kusooka kulongoosa bwongo. Kasita obwongo bulongooka, byokola birongooka, mudda n'enfuna ekyuka, bwe bugagga. Oyogedde ku kigambo capital, okigassemu ebintu mpulidde bingi, naye buli muntu yenna atandika obutandisi bw'omubuuza lwaki tolina kyokola, noonya capital, sirina capital. Kabe kasinga olumu ne bw'osanga abadde asubula amatooke agamba capital yampeddeko, kati noonya capital. Awantu awo njagala oyongerewo nnyo okusimbawo essira. Nanti kati ze mbadde nkuzizza emabega capital ne mutera ku kinga atandikidde mu kubeera nga obulamu bwennyini nyini, okubeera nga oli mu bulamu bw'ensi nga toli mulwadde, okubeera nga oli mukulu ekimala, okubeera nga toli mulalu ng'otegeera ate ng'olina n'amaanyi and energetic. Ne kati gwe gy'ontwala mu capital wa ssente gwe naaligambye capital addako. Abantu ekibalemesezza okukola bannayuganda abasinga bagaya ekyo ekitono kye balina ne balowooza mu kintu kye batannakola kye batannafuna. Omuntu oba oyina miliyoni emu, kitegeeza miliyoni eyo capital gw'olina okukolesa. Capital si ze ssente z'otayina, capital ze ssente z'okola ki z'oyina. Omulimu gwe waalikoze ekigutamininga ze ssente z'oyina, si ze ssente z'otayina. Woba ne miliyoni emu oba miliyoni 5 weebuuze nti miliyoni emu nsobola gikolesa mulimu ki? Miliyoni zino 5 zennyina nsobola zikolesa mulimu ki? Nga tonnalowooza mwezi 10 kyotannakola ki? Awo nnyini ky'oba olaba omuntu asobola okubeera ku stage eyo n'amalawo emyaka 2 nga tatandikanga kukola. Igwe tosobola kugamba nti sobola kuvuga bodaboda ngo sente z'oyina zisobola kuguza ki bodaboda, oba weetadde ku kiraasi gy'otaliimu, oba tonnata kuba ziri miliyoni 10 oba 10 z'olinda tozikola ki? Abantu mbakubira omulanga bannayuganda bannange mulitandike okukkiriza mu ekyo ky'oyina, si ekyo ky'otannafuna, otherwise tolitandika. Ky'oba olaba abantu abasinga batandika baseka ne bagaggawala nga balaba, ate bamala ozifuna ne bagamba oyo sizize, naye nga bamulaba nga akola ki? Lwakuba omuntu oyo aba yakkiriza nti nze nga haamu nyimiridde bwe nti zino sente zennyina zensobola okukolesa.
buli bantu bonaabeera nga bagaya capital gwe bayina tebalitandika. kitegeeza oyogedde ku kya capital lyasooka ali omukulu alimu obulamu alimu okwekkiririzaamu oyo otegeeza nti omuntu mukama bakusobozesa nobeera nga oli mulamu oba ne wejjanjaba nobeera nga oli mulamu essente zo zijja kujja buzizo. Katonda waakuwa obusobozi obufumiitiriza n'otakoma kulowooza, because there is a difference between thinking and reasoning. Katonda waakuwa obusobozi obufumiitiriza aba kyenkana akuwadde buli kimu ku nsi. Onyirewaawo wane ku kino ku kitabo kyokwe kiri nga lwesigama ku mazima n'okufumiitiriza ekibulako kulowooza era kitambulira omwo. Kulowooza ebintu bino njagala abantu babyawule. Okulowooza as basic, okufumiitiriza as deep. Thinking kyobula omuntu alowooza ebiseera ebisinga tubeera ne reactions on impulse. Omuntu wakola ekintu nakuba oluyi kyangu nnyo muddiza ekyo kyakulowooza. Obusungu kikolwa kyakulowooza kuba bintu bingi bye tukola mu busungu ne twesanga tubifunyemu obuzibu. Oli oyinza okubeera n'akaso, oli najja n'akuyikiriza n'omufumita akaso, ogenda okuddamu okutuuka mu mbeera efumiitiriza ng'oli luzira bakusibye maki mayisa. Osanga singa abantu babadde bakulembeza nnyo okufumiitiriza mu bintu bye bakola ne kyetwaliise okumenya amateeka kwalikoze eki kwalikendedde. Ekyokwagala ebyobwerere kyakufumiitiriza, ekyokwagala ebyamangu kyakufumiitiriza, kyakulowooza. Ekyokwagala ebyobwerere kyakulowooza, ekyokwagala ebyokumukeeka kyakulowooza. Kuba Katonda yakikola nga ssente omuntu alina kukola buki. Because thinking is a thought. Reasoning is a deep critical analysis into the prevailing circumstances around you before making a decision, which at the end of the day is the determinant factor of success or failure. The gap between success and failure is reason. Mikwano yaffe bali kubukedde Ham Haji yennyini gwe naye era tegeeza munnaali awo wala kasembere ebigambo bye twogera kati byongera okubeera ebikulu ate nga bitugasa nnyo. Asembere awulirize lecture gye nfunye olwalo yabwereere mukulu Ham gyatuwadde. Naye ekyenkyebuuza Haji, omuntu ebyo biyiga okyali katugambe ekisooka kyeki kati obimanyi ebimu n'okusoma n'obitegeera. Wali obimanyi ng'otandika obulamu bwo ndenze omuvubuka Ham kangende embeere nga nfumiitiriza nga sirowooza bulowooza ngende embeere nga manyi nti capital ava mu bintu ebisinga obukulu ebitali ssente zokka, oba okizuula buzuuzi nga ssente omaze kuzifuna? Omu ku bulombolombo bw'okufumiitiriza, actually nze nali njagala gavumenti ekwate akatabo kano, not katabo pase, naye nali njagala nnyo gavumenti introducing a subject right from primary one nga it is simply reason and reality. Kufumiitiriza kati omu ku bulombolombo bw'okufumiitiriza buteerimba. Gwe nyini ne weerimba. Okulimba kuyinza okuba abasinga okulimba mu kutwala ng'okusaaga. Newe weesanga ng'otandise okukkiriza mu birimbo byo oba ofuuse kyabulabe nnyo eri ggwe nga ki. Kati omuntu oba weerimbye nga weerimba otya? Ati weerimba nti oyina ate ng'okimanyi toyina. Ojja kugenda weetwale mu kifaananyi nti oyina ssente, omuntu akuyita ne ku mukolo ng'olina okupuleejinga ssente, oyimirire ogambe nti ngenda bba wakakadde kamu naye nga wakalese n'emmere tekola ki teri. Abantu mweteeka mu kifaananyi kye mutaliimu, n'opangisa emmotoka gy'ogenda okutambulamu otimesi. Ebyo byonna byonna byakwerimba. N'omuntu watandika okukkiriza, for instance nja bbawa problem ekyobwavu. Oli muntu mwavu, wali otutte ku budde ne weebuuza naye ddala nze sebugwawo kyekinkuumidde mu bwavu oba mu mbeera gye ndimu eno. Wali otutte obudde n'okirowoozaako wekka ng'omuntu n'ogaa kyekindemeza mu bwavu. Waliwo omuzungu omu yaŋŋamba abantu awasinga okulowoozebwa yagamba nti manju eyo ng'emanju w'ekizimbe, manju wa ofiisi, nti omuntu koyingira emanju ku makya nga wakazuukuka booti n'okwata n'otibba okujo ng'oli wekka weggaliddemu osobola okulowooza n'okusinga abantu abalala. Ebyo nonna mbyogedde nga njagala kuba otandikira. Wali otuddeko wekka ne weerowoozaako n'obuuza ne weebuuza lwaki oli mwavu. Njawulo Bukedde TV twebaza nnyo Ham Enterprises abatukkiriza okujja okusinkana ssenkulu w'ekitongole ekyo yennyini twogere naye abeeko kyayogera eri bannayuganda. Era nyongera obbanjulira Haji Hamis Kiggundu
nga mbategeeza nti byayogera byonna biri mu katabo. Katabo kalina wano kopi mu Luganda eya ekakama nti obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumitiriza. Byowulidde byonna oli wa ddembe okunoonya wonna okasanga mu bitabo byonna mu matundiro gonna Aristotle n'awala wonna n'ofuna akatabo kano. Haji wetugenda okukummula ng'otandise ensonga ey'omuntu gwe okwerowoozaako ku mbeerayo gwe gy'olimu ng'okijja mu kibuuzo kye nakubuuzizza nti wabimanya ddi bino nti wabimanyi wabimanya ng'omaze gaggawala oba watuula awaka ng'okyateeka okutandika n'ogamba ngenda kutandika bwe nti era bwe natuuka wano njagala ku level eno bwe nnaavaako nja gaggawala ng'olina sequence kw'otambulira. Kyembadde gamba wali wammanga ne nkubuuza nti wali otutte obudde gwe wennyini ne weebuuza ng'omuntu n'eddala ki ekiŋŋaanye ogenda maaso ng'omuntu. Ekibuuzo ekyo kikulu ku buli munnayuganda oba oyagala okukulaakulana kuba lwa nsonga ekigaanye okukulaakulana weekiri naye mu nsi tosobola funa a treatment or solution to problem, tosobola funira kizibu solution okuggyako ng'ekizibu ekyo weewadde obudde n'okikola ki n'okitegeera. Yes, because if you haven't understood the problem then how can you possibly find a solution? Kyova olaba n'ogenda mu ddwaliro nga dokita talina kujjanjaba asooka kukebera musaayi n'agamba ono ki ekimuluma kuba w'oyigira mu ddwaliro tugeze ng'omusujja gukuluma nga dokita ye atandikira kuwula linnyo oba toliwona. Kati omuntu olina okutwala obudde n'ofumiitiriza ku ki ky'oli w'oyimiridde ne weebuuza n'okwebuuza wakinyimiridde wano biki byenkola bye nnina okukyusaamu okulaba nga ngenda mu maaso. Ekyo ekibuuzo bantu bangi tebakikola ki tebakyebuuza ne basigala nga batambulira mu mbeera eri gye ggambye wammanga ey'okwerimba. Ugandans live by reputation, majority. They don't live by substance. Kyova olaba nze njagala nnyo amateeka in principles of equity baagaleeta principles of equity bagamba in brief ogamba the law kuba munnayuganda wajja okukitegeera amangu bagamba equality is the law obwenkanya mateeka. He who seeks equity must come with clean hands. Oba oyagala amateeka gakuyambe jangu n'emikono nga miki nga giri clean. It looks at substance rather than formation. Etunuulira ekyo kyennyini nnyini ekiriwo than gwe n'oba okolesezza amaanyi mangi waliwo omuntu ayinza okusanga n'aggamba nti ffe tukola nnyo naye tetugaggawala kitegeeza kyokola kikyamu because at the end of the day ffe tutunuulira results nga we nagamba aliwamanga it looks at substance rather than formation nga we nagamba aliwamanga tosobola kugamba nti omusajja mugezi nnyo omusajja mukulu mugezi nnyo lwa bwavu tekikola ateesa mu kiiko naati lwa nsonga amagezi n'obwavu tebisobola kuba nga bitambulira ki wamu. Sikyogera mu mbeera ya kujereegerera naye kyogera mu mbeera ya results. Waliwo enkuddira mbamba nti success and failure based on reason and reality. Kyova olwo tetera kujja mu programu nga zino kati omuntu nga nze nyina olulimi oluusi lwe nsobola okukolesa omuntu n'agana neehaamu avumye naye ate if I'm to spell out something to you okitegeere mu bulambulukufu bwakyo mbeera nyina okikuwanga wekikola ki nga bwe kiri. Obwava otegeeza kuba na ssente oba kubeera omuntu aba na ssente tosobola kugamba nti ndi musajja mugezi nnyo lwa bwavu. Kyobeera olina mu bwongo nga kikulemye okukolesa okusitula obulamu bwo tosobola kiyita magezi naddala ng'emyaka gikoze eki gitambudde kuba obeera olina emyaka tugeze 7 nga mu myaka 7 egyo tofangako nti nafa gwa 2 n'enzuukira gwana nga gyonna ogibaddewo ng'oli mulamu naye nga myaka egyo tosobodde ky'olina mu bwongo tosobodde kikolesa kulaba nti nga weesitula. You see, it is critical but it is a fact and it is reality. Si kyakujereegerera n'ekituufu singa weefumiitirizaako ng'omuntu n'otegeera obuzibu bwe buli kijja kwanguyira nnyo okukyusamu ebyo bibadde okola wammanga ebikulemeseza okukola ki oluusi buba buntu butono nnyo naye nga teweewadde kaseera bufumiitirizaako. Waliwo nga twogera ku kigambo ekyo ky'obwavu n'obugagga abakulembeze asooka n'agamba nti abantu abo baavu lwakubanga tebakola. Abantu lwakuba babeera baavu lwakuba tebakola kimala lwakuba banafu oba omwavu oba obugagga n'obwavu butambulira ku mukisa. Bino ebintu byonna byetwogeramu wammanga ekintu ekibikulembera byonna
kusaasira kwa Katonda. Ye Katonda asaasira nawe gwaba akoze eki, gwaba ayagadde. Ne Katonda yatutonda era yatuwa obusobozi obukola ki, obufumiitiriza. Okukolesa obwongo obufumiitiriza kisigala kikyo. Kyova olaba aliyo kya n'omuliro abo bakola ekibi. Kuba okukola ekibi n'ekirungi omuntu asalawo. Si bantu bonna tebakola ki, ebibi. Kati ne mu mbeera ya buli kanaku okukola omuntu abamu basalawo ne bakola n'agamba n'asetulinga for mere survival. Mwana abeerawo nga munafu. Naye kyova olaba olina okukolesa obwongo n'ofumiitiriza ddala ku ki ky'oyagala. N'olaba ate n'ogamba nkoze ntya, kuba tosobola kukoma kwagala. N'ogamba nkoze ntya okulaba nga nkikola ki, nga nkifuna. It takes an effort. Kyenavudde gamba nti in most cases success or failure, when you look at factors like persistence, consistency, hardship and struggle are the determinant factors that build strong people and empires. Yes. N'ebintu kyebyo ebirala Haji gwe byolowooza ebbanga lyomaze mu mbeera eno kati njogana muntu wa mbeera ndala wanajagala kutawona na exclaim awo abantu bakitegere bulungi nti gwendi naye obulamu abuyiseemu atuuse waggulu w'obulamu bwe byayogera biwuliriza olumuyinza obutafaanana nga ye. Ebirala bye nali kuwadde mulimu courage, obumalirivu, determination, nja kuyitawo, mulimu the ability to forgive and forget, okusonyiwa kintu kya kufumiitiriza nnyo. Emotions defeat reason. Okulembeza emotions ebiseera ebisinga osalawo mu bukyamu. Okulembeza obusungu, empalana, efitina, ezo ndwadde za mutima ate ndwadde za bwongo. Kuba omuntu ali mu state eyo tasobola kusalawo mbuki mbutuufu. Things like good listening skills, omuntu okuwa akaseera okuwuliriza omuntu kyagamba n'otaba kukabogo bagusi noga ne hamu abadde agamba ki. You give your time, in fact kyakufumiitiriza to listen, kuba you give yourself time to process nga tonna reacting. Nekugambye okenyini omuntu okulaba ne hamu ngayogera ku bintu byagaggawala ku TV bwe kuti ng'otandika bwoti bw'ataba mwegendereza azuga bambala dda nakivaako ayinza obutatekamu na budde bwe kusobola kuwuliriza ensonga gy'agenda gamba hamu agenda kugamba ki. Nze kyova olaba nawandiika akatabo ng'ekigendererwa kyako kya ku jump starting people towards reason. Nze saawandiika katabo kugamba kyakukola, nawandiika akatabo nga njagala okyuseyo mindset. Kyova olaba sigenda na ngamba egamba oli n'omusango omwana wange omusiru nti gundi oyo musiru gundi. Mu nsi tewali muntu musiru, abantu tebabeera basiru. Ekyo kyakuvuma na kyakujereegerera. Ekyobusiru ekikuwa kyali kulembedde obusiru kyali badde butamanya nti oli musiru, n'ekyobutamanya ekikulembera obutamanya kwe butamanya nti tomanyi. Newe ozibukula obwongo buno ne weewaayo obuuza n'okola ki n'omanya. Kati kantu katono nnyo, actually kantu katono nnyo ne simanyi lwaki epesa liganya okunyigika lwaki bannayuganda ate nga mudda singa ffenna tweteekamu embeera efumiitiriza nga bwe ngambye gavumenti n'esomesa ebintu bino wamangu okuviira ddala nga abaana bakyali kye batusinga. Abazungu tebalina kye batusinga, batusinga ekyo ate nga kyannaku nti gye tugenda mu maaso oba we tuli actually ensi yafuuse ya bwongo. Ensi tekyali nnyo yakulwana, ow'amagezi talwana. Ow'amagezi you can get people to do what you want. Kyovola abasajja abazungu bajja ne bateeka systems wano nga wala banking structure zetugamba bafulumya sente zaffe zonna. Ezo structures bajja ne bazireka wano ne tufuuka baddu baabwe tubakolera buki bukolezi. Naye tetwewaddeeyo budde kulaba. Bannayuganda tulemedde bintu nga woolaba ebya music, ebintu bya cheap politics, naye tetwagala genda in structures, policies and systems. Yet these are the fundamental pillars obw'omusingi ensi kwe yalikoze eki, kwe yali kulaakulanidde. Weeyogera ebya banking tebaagala, weeyogera bino ebya agro processing tebaagala biwulira. Njagadde nga tuse ku level tugende ku level 2. Twogedde nnyo ku muntu oyo Kalooli, nze hamu, naye factors kyendala biki ebirala mu experience gy'olina byolaba ebitakoleddwa kimala okukyusa obulamu bwa munnayuganda oba ebirina okukolebwa mu ngeri endala abantu okukyusa obulamu, things that are
outside misinze bintu nga government bintu nga zi banks ebiri ewala wange ebyo bikolebwe bityo okusobola okuyamba nze. Ekibuuzo mu ntegeera yange kyombuuza kyekiganye eggwanga Uganda okukulaakulana. Yes. Wakati omuntu maze hamu akagawadde n'omulala naye ate eggwanga. Naye ekyo nze badde nkitwale from a general perspective. Wansi ensi eziri mu Europe mu America zonna ozitunula nga zonna ziri waggulu. Ne ffenna mu Africa ne tubeera nga ffenna tuli mu mbeera embi. Inability to reason. Yes, abasajja bano abaatusooka former colonial masters. Ekintu kye baasinga okutukola ekisinga obubi byonna, they attacked our minds. Abaana baffe bonna abakuze balowooza mugenda bweru. Tewali ayagala kusigala wano okukola. Omanyi eggwanga Uganda kyeriinanga capital be bantu baalyo. Mwe mubeera temukola bannayuganda musuubira mutya ensi okukulaakulana kati musaba gavumenti sente yeezijjewa nga ku bantu miliyoni 42 katugenda mu 45 registered taxpayers tebawera na kakadde. On such a narrow tax base musuubira mutya ensi okukola ki okukulaakulana. Obuzibu obuganye Uganda okukulaakulana ffeffe nnyini bannayuganda okubeera nga tetuli bakozi. Ffe abaganye Uganda ogenda maaso tuyina okitegeera nga wegambye wali wammanga naawe ng'omuntu ekiganya okukulaakulana yeggwe nnyini ekiganya Uganda okukulaakulana ffe bannayuganda kuba tulemeddwa okuvaayo okulaba nga twekkiririzaamu ng'abantu okulaakulanya ng'abantu ate mudda n'okulaakulanya ensi yaffe. Ensi Uganda nnungi nnyo kuba erina good fertile soils, erina good climate as well as a young currently unproductive huge population. Kati for as long as we can make that population productive eggwanga lijja genda maaso. Omusingi gwokka Uganda gwesobola okuyitirako okugenda maaso omusingi gwa bulimi. Singa bannayuganda tuteeka n'amaanyi mu byobulimi eggwanga lino lijja genda maaso. Nze wammanga kama kwogera actually nga sinnagenda ku ekyo nze Allah nsaasidde era ampadde sente nnyingi nnyo. Naye ojja kwesanga nyina ennyumba nnene nnyo gye nsulamu. Nensula mu kisenge eki. Essuwaani emmere ndi eki. Nyina emmotoka mu lujja ziri emmotoka 8 tewali eka wansi wa miliyoni 253 genda waggulu. Nenvuga emmotoka ki? Emu. Kati kiki kyandaze nti okulaakulana ng'omuntu mu bulamu tulina nekyo osobola kwakiivinga okuggyako ng'okoze ebintu wammanga okulaba nga ne bannayuganda ndo bakola ki bagenda mu maaso. Ekyobugagga ekikulembera ebyobugagga okulaba nti mutambuliramu ne banno. Obugagga bunyumya nnyo n'engula Benz n'ogula Range Rover. Bunyuma bulimu ne competition. Naye obeera gwakola wekka oba tebukyali bugagga. Oba wekka banga eraga obwera. Nze natwala obuvunaanyizibwa wammanga nenkola research eno nagiteekamu 2 billion shillings. Nenkwata Uganda yonna nengimenyaamenya into 10 agro zones. Okusinziira ku birime mu Uganda gye biva. Nentegeera nti mu Western tuyina livestock, mata, ennyama. Nentegeera mu Central nti okusinga tuyina bino nti kasooli, vegetables, matooke. Nentegeera nti ogenda eri Mambuka tutwala Soroti tuyina simu and cereals. Nga singa tuba tukutte wammanga lwansonga sente sizina kyetaaga capital mungi. Nennabalanga singa mu zone zino buli zone ogiteekamu gye tuyita integrated agro processing plant esobola okuprocessinga ebintu wammanga abantu byebabalime ne tucreatinga demand through import substitution ne tukendeeza ku bintu bye tugula wano nga tusobola okukola manufacturing ebintu tubikolera wano ne tubeera nga manufacturing gatuna n'ebintu ebweru ne tunula regional market ne tupenetrating international market. Kitegeeza tuba tucreatinze demand y'ebintu by'abalimi nga tubitwala ne tubitunda ebweru mudde abantu bano ne bafuna ki akasente. Omuntu akulidde Arua talina kuva Arua oba Mbalala kujja mu kibuga. Urbanization okulaba abantu nga bajja mu kibuga bebeere muno bavuge boda bimu kubiganya eggwanga okukola ki okulaakula. Enkulaakulana weba enaakulaakulana erina kubeera bannayuganda bonna. Erina kubeera spread across the entire country. Naye nga tuyina creating demand y'ebintu bino ebyaki agro process. Buli integrated agro processing zone yali yeetaaga $120 million in total, making it 1.2 billion.
ne sente zino sizina wammanga n'olaba nasazeewo nenkireducinga wansi neŋŋamba at least kantandike ne project yemu era wemuyita ku Ntebe Road Express Highway ntandise okusetingawo an integrated agro-processing zone neŋŋamba kantandike n'emu wenagikola badde bangoberera well and good gavumenti wenegattako maaso eyo kinaatuyamba naye nga yembeera yokayuka gyendaba gye tusobola okukulakulanizaamu ki naye kati gwe Haji gavumenti erina okutukwayo tosobola basinkana abakulu nobawa amagezi ago ensi netereera. There are so many prevailing circumstances si kyangu nga wokola ki nga wokirowooza nenasalawo neŋŋamba kankitandike osanga bwe banakiraba nga kitambula awo wokka nteekawo 500,000 metric tons ezitwala silos biki nga kasooli yenna nsobola omutereka kuba wammanga abalimi babadde n'obuzibu wano gavumenti lumu yabagamba balime kasooli naye nga tebalina storage facilities kati bwe tebalina storage facilities omusana gujja ne bakungula enkuba wejja nga bamwanisire nga tebalina katali kyova olaba kasooli yali asobola okuggwa n'ava ku nusu 1,500 nadda ku nusu 1,500 kilo kati omuntu n'amumatiza otya okuddamu okulima kasooli naye tuba tukulietize njagala in fact mudda kuba banka zantawanyiriza mudda nasazeewo nti nja kukola ne gye tuyita Ham Agro Bank naye nga naye eri ku musingi gwaki gwa byabulimi ng'omuntu osobola omuwa ssente mudda n'aleeta kasooli ng'omwana asobola okusomera kasooli nga bwe twasomera ku mwana kugamba wetutazza makulu mu kyabulimi ssente eziri mu bw'obulimi mu ggwanga ate nga capital wa Uganda be bannayuganda obafuula otya productive okulaba nga tukulaakulanya ensi yaffe mwenna abanenya gavumenti nti baleme bakulakulanya mulimba Uganda eganye okulaakulana wakuba temukola nabaddeko mu kyalo ne mukuziika nendaba abakulembeze baffe abanoonya obukulembeze tebali ku revenue ya ggwanga ne ku level yaffe ya wansi tubimanyi nenze mbimanyi waliyo obuguuli obutambulizibwa mu kacupa ng'omuntu bafuna akaguuli ak'ekikumi n'akanywa ng'agamba gwe waffe ne bakuyimbira tulowooza n'abakulembeze baffe ku level zaffe no wansi balemesezza abantu bayambako okusobola okwesitula. Saagala nnyo okwogera ku byabufuzi kuba siri wa byabufuzi ate nze ntambulamu ne gavumenti eno etufuga kuba nze nazaalibwa ku mulembe guno nkulidde ku mulembe guno nsomedde ku mulembe guno ate nga gawalidde ku mulembe guno byenkoze mbikoledde kuki ku mulembe guno omuntu atamanyi gyava atasobola kutegeera waayimiridde tasobola kubeera na busobozi buditamininga gyakola ki gyalaga kati nengoze ku kyebyobufuzi briefly kyannaku nnyo nti bannayuganda bonna kati ekyobufuzi bakifudde omulimo naye nga ne gye baagala okugenda tebataddeemu maanyi kulaba bagamba tugende tulye naye ne gye mugenda okulya sente tezikola ki teziriyo tuyina kukubiriza ffenna kwekubiriza nakukubiriza abantu baffe bonna okulaba nga tuddeyo ku musingi ogw'obulimi n'okukola okulaba nga tukola ki nga tukulaakulanya eggwanga nze nga Hamu ndi musuubuzi siri mu byabufuzi so neebuuza muli mu mutima si kyensobola okukola n'ebirowoozo byange wennyimiridde mu kyange ekyobusuubuzi okulaba nga nange nnyongera ettaffaali ku ggwanga lyattu ki Uganda era kyova olaba nga nsazeewo okugenda mu agro-processing and value addition era wali ekisumuluzo mikwano gyaffe abali ku Bukeerere TV nze nzijjemu kyakuyiga ekyange personally ntambula nnyo n'abakulembeze abangi omuntu atamanyi gyava nga tamanyi na gyagenda nga tasobola kufumiitiriza na kufumiitiriza ngeri gyalina okutambuzaamu obulamu bwe then tajja kusobola kuteera nakuba bulungi mu nsi kati bw'osanga omukulembezeewo ng'ate alinga atyo kaakati ate gwe gwakulembera oba ogenda luddawa tugenda kyogerako nga programu etambula naye nekyatu tulina okwebuuza waddakaawo abasajja balina ssente mu Uganda si beno no Kampala yokani from byalo eyo n'akola bizinesi ze n'akola ssente ze n'azikuŋŋaanya bw'amala ozikuŋŋaanya n'azitwala mu bbanka emwongere ogaggawala n'avaayo ng'ali mwavu okusinga bwe yagenda kikyamu kiruddawaawo tuli ku kwerowoozaako kigambo ekisinga obukulu obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza naye nga mainly kirimu ekyo kwerowoozaako kulowooza gwe ku muntu si kwerowoozaako mu bubi naye okulowooza okumanya lwaki nnemwa ntambule ntya n'atuukawa naye bw'olema okukola ekyo Hamisi Kiggundu akugambye tojja kubaako woogenda era gwendi naye wensembedde wali mbadde njogedde ku omuntu n'abeera mugagga
ebbanga ttono ne buggwawo. Ennaku zo twafuna ekigambo ekigamba nti obugagga bwa kuno obugagga bw'omu Uganda buyitawo buyisi bwe buti. Waliwo omusajja ali Muganda yali ku rediyo za Buganda n'agamba nti obugagga obw'empanattukira nti bujja ne bugwawo pa ne busituka ne bugenda. Nannyiniwo n'atambula nabaga nti yali obulungi oba nsonga ki evaako omuntu atambudde obulungi n'atuuka w'atuuse ate n'alyoka agwa ennuma y'ekigo nemulemesa okuva wansi oba kikyasobola okukola ne bw'aba agudde okuva wansi. Ekisookera ddala wano mu Uganda ensonga gy'endaba esinze okuza abantu abamega it is the systems and structures nga nagambye wammanga wali. For instance, one of the major problems we have is our banking structure. Chovola banali kwene government omulanga nti twalifunye banking reforms. Structures zino era webuuziza wammanga lwaki bannayuganda bagenda mu banka nga bagagga kubadda mudda banko omuntu banka tewula mwavu. Omuntu yenna okwewola mu banka ate okubanga alina kyasingayo ng'omusingo kitegeeza omuntu oba yakola dda. Twayinza okuba n'akawumbu ke ng'ayagala ebitaano ebizimba obanga alina miliyoni 8 nga bamugeremu 2 ebya capital. Kati banka ekwatirako omuntu olwedde akola ki atambula. Naye bannayuganda waki bagenda mu banka nga balina ssente ate ne bamaliriza mudda nga bagudde. Is it nti bannayuganda bonna ba poor business managers bonna tebamanyi kukola oba system ya banking yenfu? Nze ngamba banking structure yaffe enfu era yeetaaga complete total reform. Banking structure yaffe kisookera ddala eri dominated by abagwira. Omuntu omugwira talina mwoyo gulumirira wa ggwanga ajjanga mu pakasi ajja kufuna akole ki agende. Era kyova olaba n'olaba mu structures zaabwe abakozi bonna aba top management bonna babeera bantu bagwira abayindi bazungu. Ekyo ate kyannaku nnyo kuba bannayuganda ate bebaleetedde banka zino tebabawa nakakisa kusobola kwennyonnyolako mu bantu bano. Kati omuntu ataasoma wanaasanga nga MD muzungu ayogere naye mu lulimi ki n'olaba nga service ngeyo bagirekedde abantu abatono. Ekyokubiri system zino ziri very discriminative. Wolaba interest rates abasajja bano zibawa bannayuganda si zimwe zibawa waki abagwira. Kati munnayuganda anaakompetinga atya n'abasajja bano ng'ate sente bazifunira ku sente abamu buseere endala za wansi. Bali discriminative mu mirimu, bali discriminative mu interest rate ate nga ne bannayuganda tebabawa sente zimala kukola mirimu gigenda mu maaso. Babawa obusente butono. Balimitize bannayuganda kulimu nga buno kukola mu butale fabagagadde mu kukola kwa keedaakedi buno. Yet for country to develop twetaaga kye tuyita substantial financing and capital. Ogenda bintu nga agro processing and value addition. Webuze mu Uganda nga tewali project banka yo nesobola kufacilitate project in $150 million. Kyovula banze navuddeyo mu banka nentandika okolesa sente ezange nga ttaki. Kati abasajja bano tebaagala kulabanga hamu nandowooza ina bintu ngeri gyabikola kubanga bambuuse eggwanga ki damba. Kyovula navuddeyo nengamba ngenda kulwanisa banka zino ate nga ne sente zibakoleramu mudda zaffe. Sente gwe soluga zotwalanga capital zotwalanga saving oba deposit ate zibakunganya ne bawaki hamu. Kati ne sente zennyini tebaleeta. Banka zijja wano wammanga nga zina biliyoni ngana oba 5 nekwata biliyoni 25 musango gwino teka mu Bank of Uganda neguteekayo. Nekwata buno busamambiro busigadde biliyoni nga 10 wa 15 nekola structures and a robust advertising system. Nejja ne rowalinga bannayuganda okutandika okuleeta deposit ne saving. Zino ze zifuuka kuwa capital. Banka zeekolesa ate okuwola ki abantu abalala. Ate kyannaku ng'ekyo kitadde ebbali. Banka zino ne zijja wammanga buli mwaka oguggwako ne zikwata amagoba gonna ge zikoze ne zikukumba ne zigafulumya ki eggwanga. Kati ababa bajja kutunyunyuuta oba bajja tukulaakulanyanga eggwanga. Naye nga muli wano mwenna gwe ne bagagga banno mwenna mwina akeedi ebizimbe lwaki temwekwatamu awamu? Nze ndaba bino ebizibu biva mu banka ey'amangu netandikira ayo tugenda kikola naye nga wegambye ebintu byonna bitambula na kufumiitiriza. Ate kyannaku ne bajja ne batekinga over our legal systems and structures. Ababanka wano wammanga bagenda ne basmugglinga akantu mu mateeka ga Uganda mu banking sector. Ne bagamba nti omuntu wanaaba ayagala okuwabira banka aliwa ebitundu 3
ku buli 100 kwezo sente zonna ze mukayaniramu n'obeera gwalopi kati ngazi banzi obuwumbi 100 mwaga mwabiri nenkwata DTB nenjitwala mu kooti wengendo jitwala mu kooti ne bagamba nti yaliso nasule bitundu ki 3 ku 100 ne bagamba nedda bannange ate nze awaali omubbi anzibye nkoze audit report yino page 9 nyina evidence ngeri yabadde ajja sente kuki kwa account yange kati ate gojjo ngamba tete sokoza sule bitundu 3 kuki ku 10 ne bagamba nti nedda bannange constitution yino wano article 28 kuba moso osasula ku bbanja osasula akwezo zemba mukayanira wobona akayana ne financial institution yonna obero ino kuteka bitundu 3 ku 10 wamanga milioni 10 nino kwata milioni 3 nkulese wamanga nti yonzibye bilioni 10 ate banki ngamba nti nalese sude bilioni 3 kati kisoboka etusoke tuwoze ndizikudizanga biwe nemba gamba nti wamanga constitution ena article akawairo namba 28 kagamba nti every Uganda has a right to fair hearing kati wemena zize mu kooti and the right to court of law wemaze ku kooti ngale ate go kooti ngamba tanda ate sokensa sule okuwulibwa ate ngamba asasule n'omubbi nyini gwe nkoze eki gudi nemba gamba kino si kyabwe nkanya kikya mazima era tekijja kukolebwa nabalwanisa nnyo kati byumbi njagala okukyusa mu banking reforms babadde baba na Uganda bangi nga bababbira awo nti soko tene bamuza mu kasonda ne bamuza tuteese nati nze nasoma ate njiroya ate sente zange bazikola ki bazije nabalwanisa n'ekibasuuza wamalo kibasuuza wamanga ne bajja ne bagamba nti kale gwe hamu tukutadde gwe tukutadde ne mbagamba ekyo tekimala tugende musango gwe ne mbagamba nti kyovula banawandika nateekayo petition mu constitutional court ngamba gamba it is really unconstitutional, it is repugnant and inconsistent to article 28 of the constitution ogamba nti Munnayuganda nasulanga ebitundu 10 ng'agenda okuuza ne banka zino kuba omuntu ayina okuwulibwa bagamba wali obuzibu gwe owuliriziddwa omulala naye waali ate nga bangi nabagamba kino sisobola kireka genda maaso kuba kino kya Bannayuganda bonna bye bimu ku bintu bye bannange kijja kuba kyannaku Bannayuganda bannange singa tuzaalibwa ne tuwangalira mu nsi eno Katonda n'atusaasira ne tukula ne tutuuka ekiseera ne tufa bufi ng'eggwanga tuliyiseemu buyisi nga tetulina kitulyongeddeko eggwanga Uganda teriyina kye liyina okuggyako ffe Bannayuganda bwetutavaayo okukyusa bintu bino wammanga ebimu it's not just the banking sector ne tulina okulembeza omutima gw'eggwanga mu buli kintu kyetukola ki kitukola kuba Uganda gye tuyina ate ne Uganda ffe beekola ki ffe beeyina lino ggwanga lyattu Uganda tulina olibeererawo buli mu mbeera yonna kyova olaba navuddeyo wammanga ne ngamba singa Katonda ansaasira ate nga ndaba kitambula bulungi lwakuba saagala nnyo okwogera ku bintu biri mu kooti naye sente zange wanayo bazimpadde obuwumbi 12 nasazeewo nga sirimu wadde okwerumamu ngenda kukwata sente zange ezo nkole mu banka y'Abannayuganda kuba n'abasajja gyegina emisingi kubasinziiro tujooga n'otuyisaamu amaaso n'otufuula abaddu nga wagadde tuli mulabya bafuzi wakyogere era toli naye n'abakulembeze baffe kuba that's a law parliament weeri n'abalala tulina okubeera nga bizinesi emukola emukola aba parliament bakola ogwabwe omusawo buli omu n'akola omulimu gwe bulungi ennyo okugyamu amateeka gafaanana kyova olaba nakoleseza ekigambo smuggled. How could something that is unconstitutional become constitutional? There was something wrong that was being done. Bakakukusa bakukusa akateeka ako kuba wotunira Mortgage Act okasagala genda nnyo by'amateeka. It was done in 2010. It is not until in the subsidiaries and regulations that this regulation 13 came in 2012. Kitegeera akantu kano bakakukusa ne bakateeka amateeka n'ebintu birala bingi bye bintu bye twagala okukwataganya okulaba nga tubijja mu sisitimu zaffe. Kale program ngegwe nkwebazanga lawyer kuba okomyawo era wokomyewe watuufu kubanga ow'amawulire badde ne kyokomyewe watuufu ebirina okutereezebwa birina okutereezebwa kati sina kwakwana naawe njagala era nsaba obeeko ebirowoozo 1, 2, 3 mu ddakiika nga 3 era biwa Bannayuganda nga tuwumbawumba naye teweerabira okwogera ne bavubuka banno abagagga n'abaavu. Bannayuganda bannange okusookera ddala oba kinsimbyayo buli alina omukisa okufuna akatabo kano akasome. Nze hamu Katonda yansaasira era ampadde naye nava mu mbeera ey'okweyagaliza ng'omuntu
kuba sente zenyina sigano ngenda zira ngo bagambe ndi swani emeremu mvuge motoka emu nsula mu rumu emu ate bajja kunzikira mu ntaana afunda ate nga tewali muntu awangala myaka bisatu kusite tuwangalira kunnyo nze nawandika akatabo kano ng'ekigendererwa kyange kuba bannayuganda bannange kiwammanga kyenkola nawe kibaso nze saakawandika gaggawala kuba obugagga bonkola ki mbuyina kati mutwale obudde with an open mind ate mwejjeemu embeera eyefitina n'obutaagaliza kugamba ate hamu ate nono akatabo kasome with an open mind era osanga abamu n'agamba kati for instance ni mu kuzimba kisaawe kya Nakivubo oli n'agamba nze awo hamu okuzimba ekisaawe nfiirawo naye ng'ofiira ki ku kisaawe ekyammwe ng'abantu kino ekisaawe bagenda okukizannyira mu baana bammwe nabazzukulu baffe n'abalijja maaso eyo abazungu bakizimba ne kiva mu mbeera emyaka 10 emabega hamu munayogana munakikutta akikulaakulanye naye ogamba awo tujja kukola ki kati eggwanga linaagenda litya maaso ng'embeera etulemesezza okukulaakulana eri mu ffeffe nnyininyini nga ki ng'abantu era kyova olaba biseera bisinga ngamba Uganda tewali akusibye mbwavu okuggyako gwe nga ki ng'omuntu weetunulemu weekubemu tooki ozuule ki ekyo kyokola wammanga ekikulemesezza okukola ki ogenda maaso naye mudda mbakubiriza musoma akatabo kano with an open mind mbawulira mugamba mubeera ne comment nti ate tudemu era tumugaggawaze yasoma kaloko toyina kusoboka naye musoma akatabo kano with an open mind kubanza akawandiika ndi Munnayuganda ate nakawandikira nsinzira ku bintu byawano mbuye yasoma kaani okusobola okugaggawala kati gwoba ofunye omukisa hamu nakugjerewo wammanga ebintu byayiseemu kuba ekintu kyolina okusooka okukkiriza waliwo ebintu byebataakayanira ng'olubuto mukazi waba lubuto abaki abalubuto that is substance kinabagambye wammanga equity looks at substance rather than formation. It looks at that done rather than that ought to be done. Equity imputes an intention to fulfill an obligation. Tosobola gamba nti bampaani lwakuba mmize eddagala ate nga gwe mulwadde wekintu kyo obuvunaanyizibwabo buba buvunaanyizibwawo nga ki ng'omuntu kati hamu waaba ayina abataagala kusoma katabo at least mugoberere byenkola kuba it is a reality nti byonna byenfunye mbifunye lwa bikolwa byange kitegeera kati waliwo ebintu tasobola kuwakanya ne tukoze eki naye ate saagala kubeera mugaggu omu oba njagala ffenna tubeere baki woolya nange erina emmere ekola ki kitegeera ate nitwa kukisira buntu omuntu yenna nti anaabamugaga kuba nakeedi naye n'obukubeera obulungi abantu abangi babeera obulungi naye project gyogamba ya agro processing ejja kutambula nga tulima kasooli tulima ebijanjaalo kyova olaba nkola program ntandise programu eyo mudda singa gavumenti ejja neegattako n'abantu abalala kuga systems kitusobola okuteekawo nga ffenna tusobola okwesitula ng'abantu ne tugaggawala because without systems tujja kukola ki genda maaso kati nze Katonda wabeera akindaze nvuddeyo nange nkikole ki nkibalage tuteekewo system nga n'abaana baffe tubawadde security nti bajja kubeera buki bulungi nkwebaziza nnyo mbebaza namaba tulabye mukoze bulungi nnyo era naawe mukulu wa Miss Kigundu n'otukkiriza okutuwa programu eneyo olwaleero mbasuubiza nti inshallah mukama tuwadde obulamu tujja musabeera tukoleyo programu ngerimu obuntu butono butono dakika 3-5 bwe butyo butambule tuwulirize kubanga omuntu kyayina kyakuwa baba tajja bawa nsimbi kutuwa nsimbi ffenna abeere nga tuwadde amagezi walivira mu nsi eno tubeko kyetugattako ina akasembayo okujjako kyensimbyayo mukulembeze nnyo okutya Katonda kuba Katonda yagaba bino byonna ebyoku nsi temuli Allah yagaba ate era nebaza nnyo ne bakadde bange abanzaala ne batakoma kunzaala buzaazi naye ne bankuza bulungi ne baŋŋunjula ne bambeererawo family kintu kikulu nnyo mu nkulaakulana family abooluganda n'emikwano gy'owangaaliramu bikola kinene nnyo kushepinga ng'omuntu nebaza nnyo bakadde bange oluvannyuma lw'okwebaza Allah yantonda ne byampadde nebaza nnyo nebalize ddala insha Allah Uganda ejja kukulaakulana singa tukulembeza okufumiitiriza nze Charles Seruga Matovu munnakyalo Kalooli ku lwa bannange bonna mukama bakuumira mweraba